Omulungi alaba Bukedde TV ogamba otya webali kubeera nga weekumidde ku Bukedde TV n'okubeera nga olindiridde emikolo n'embaga era ngaeno pulogulaamu eraho buli sande esawa 11 pakeemu okitegeera mukwano yes mukwano njagala okutegeeza nti olwaleero nkuweereza nga nsinzira wano ku Freedom City kati waliwo agamba obaaliridde obaaliridde aneda ndi wano ku Freedom City enajja nankumbi anti nzize wano Irene's Bridals nabeera nga nyambaza nembeera nga ate nzija mu TV nga nkufaananira bulungi yokutegeeza nti banafu bateekamu esente kina Irene's Bridals nayo mutegeeze zange era yali wano ku Freedom City ku FC 24 ate era nekugamba nti banafu abanevya be bakola ebizigo bya nevya anti dandruff nevya premilax ne nevya herbal jelly nenyongera okugamba nti mukwano hajatini lumfumbu aina gomez ez'omulembe ddaladala nga yasangwa ku mukwano akaedi ku mulyango gufuluma paaka enkadde aha abanaffe aba mirinda bakola soda wa mountain gym mirinda fruit mirinda pineapple ne mirinda orange baleze promotion gye bayita moto moto era nga bakugamba nti bulonywa soda oyo banaye chokola yotogisuula kebeera munda mulimu koodi n'ekirabo ky'osobola okubeera ng'owangula singa bw'omala okunywa soda eyo ng'okebeera mu koodi ng'osindika ku 7 MMM ojja kubeera nga ate munanga oyingira mu kalulu okubeera nga weewangulira emmotoka ezo bannange n'ebirabo ebirala bingi nnyo mukwano ate ne banafe abanevya nja kutegeeza nti pulogulaamu eno bw'enaabeera eggwa nja kuba nga nkubuuza ekibuuzo ate naawe alaba Bukedde TV osobola okubeera nga ate oganyulwamu okitegeera ki kye bayita Bukedde TV nze kyaliyita mutaawe okutiisaako pulogulaamu eno bannange ngenda kuba nga nkutiisaako embaga esookera ddala ng'era embaga eno yomwami nedda sijja muyita mwami kuba ye erya Salongo yalitukako dda ye Salongo Salongo Deogracius Kasumba kagenda kubanga kubagana ekidala ne mwana munne bamuyita Nalongo ye Nalongo Mukashema Scovia bakoze keke ng'eri mu mannya gaabwe batambulidde mu limousine eya white bannange babadde n'abazinyi ba traditional dancers mu ngeri y'ekinyarwanda bannaye bagenda bagatira wali eri Rubaga ya Rubaga yebagenda okubanga bagatira era ddala n'omwami yabadde ne sapule bulungi nnyo so weyabadde mu saluuni yasose kuggalawoko baga bannaye omwami bagenda mugatta nga gaddewo naye nazitumenya yayingidde mu kanisa garibindi naazijjako reception bambi ababiri bano bagenda kubanga bajikwatira wali eri Egaba Beach naye bannaye ekyabadde Egaba balese abayimbi bembeera nga sitera kulabalaba nnyo ku mikolo ekyabadde unique by the way kyabadde unique kuba baleese abantu nga Karim Sava ne baleeta Betty Mpologoma ate oluvannyuma ne bakyusa engoye n'omwami naye yakyusiza ne sapule naye oba yabadde yakukyusibwako simanyi kuba naye yasigaddeko mambi omukolo gwawe gwabadde mulungi nnyo olwoyo omugole omukyala natuse emirundi ebiri naye ogwokubiri yeyambadde akateteeke nga si kampi nnyo nga si kawanvu wabula nga kalaga kiki maama we kye yamuwa hey yabadde ne figa leka nkulaga omukolo gwabe ne bambi omukolo gwabadde mulungi nnyo tova ku Bukedde TV
Thank you.
Thank you.
Thank you.